Esoni ya feyo msambu tugenda kubera nga tutunulira ebintu bino era byenjagala tuberenga tubiwa amatu era nokubira nga tubitegera bulungi tugenda kubera nga nabyo tubiyisa mu bwangu nga tweyongera tuli mu kukozesa computer Johnson Sengendo nga nze ndi emabiga w'omuzindalo wano okubera nga mbasomesa era nga ndi mabiga wa computer nokubera nga nsomesa mwe mwenna abali eyo era olunaku lwaleero tugenda kubera nga tutambula bwe tuti tugenda kubera nga tugenda mu lesoni yaffe eyo musanvu lesoni yaffe eyomusanvu tugenda kubeera nga tutunuulira bino era okusinziira nga bwe mulaba bwe tuli tugenda kubeera nga tutandikira wano lesoni yaffe eyomusanvu bibino ebirimu era nga njagala kutandikira wano tulaba akantu kano akaliko ABC akantu kano osobola okukakozesa singa oba era owandiikidde omuntu ekigambo naye nga tokyekakasa oba aleme kitwala nga kikulu osobola okukakozesa okubeera nga okahighlightinze ng'okisazizzaamu oyinza okugamba bino byonna byensazizzaamu mu kiwandiiko kyange sibyagalamu kati ako oyinza okukakozesa ng'ojja bw'oti n'ogamba oselectinga ekigambo n'ogamba bakayita strike through n'okisazaamu osobola okukakozesa omuntu nga nti ebigambo ebyo byempandiise bwe ntyo by'oba okonsidalinga oba ebyo by'oba oggyamu mu ngeri efaanaganako bw'etyo eyo gye tuyise strike through so mu ngeri efaanaganako bw'etyo nja kubeera nga mbizaayo olw'okuyiga okusoma kwaffe kuleme kubeera nga kutataganyizibwa kakati tugenze ku nsonga gye tuyinza okulaba eddako eno x akantu kano kakozesebwa waliwo tukozesa ekozesebwa nga waliwo oyaga cubed squared bino bye twasomanga ebyo osobola obikozesa kati oyinza okuwandiika 2 nojja noselecting ekigambo kyekyo nojja nokola ki nokassa wansi oba oyinza okuwandiika waliwo gye wandiika 3 cubed owandiika 3 yaffe 3 ogiraba nojja n'oteekako biri yaffe kati biri bw'ojja n'ogiselectinga bw'otyo ogenda gifuula cubed esse wansi kano osobola okukakozesa naddala abali mu by'okubala okulaga ebigambo byo nga bw'obyagala era wano osobola okukozesa ate ka squared kano nako kakozesebwa ebiseera ebisinga bayinza okubeera abagambye okuwandiika date n'ogamba ennaku z'omwezi nti 21 ennaku z'omwezi ziri 21 21st nekubeerako ne ST kale mukasumbuwa nnyo abantu okukateeka waggulu katojja n'okaselectinga bulungi bw'otyo kokka deni n'ogendamu n'okawanika waggulu ebiseera ebisinga osanga omuntu ng'awandiisa ekigambo naye nga kandibadde wano waggulu naye kabeera nga ate akatadde buteesi wansi bw'atyo weesanga nga kiba tekikola nnyo oba okitegeera naye kiba tekikola nnyo makulu nga ku muntu eyabeera nga yasomye bulungi kompyuta so ojja kukawandiika ST ojje okaselectinge ojje wano ogambe okambuse waggulu awo tumazeewo kakati mu nsonga endala tugenda kubeera nga ate tugendako wano wano bagiyita text effect eno esobola okuyambako okukyusa ekigambo kyo kifaananya mu ngeri ggwe gy'owuliriramu emirembe n'okiteekamu effects ez'enjawulo katugeze wano tuyinza okujja nituselectinga kino n'ojja wano n'okikyusa okikyusiza wano n'oyagala okikyuse mu design z'owulira nga okola ki oyagala nozalawo ekikyuseemu era osobola eno tujja genda tubigendamu mu maaso oyinza okwagala okuteekamu shadow oyinza okwagala okyandalayininga bini bye twayogerako oyinza okwagala okuteekamu effects oba reflections kugamba byonna osobola okubeera nga obifunira awo naye nga bwe tutandika obutandisi nga tuli bayizi awo tugenda kubeera nga tufuna ekyo kyokka tugende mu maaso era njagala mbeere wano nga nzizaayo muwakawo yaffe nga bweyina okuba nga etambula kakati ate katutunuulire wano oyinza okubeera nga oyagala ekintu kyo kibeere nga kirina backgroundi ez'enjawulo ekigambo kyo katugezeera nga kino oyinza okiselectinga bulungi bw'oti n'ojja wano
n'okiddugaza n'okiteekamu background buli gy'ensonga kondoza ogiraba egenda w'owulirira emirembe. Bino bikozesebwa oluusi okubeera nga olondobyemu ebigambo byo byawukane ku bigambo ebirala. Kati wano kirimu nno kkala, naye tuba twagadde tutekemu kkala just ojja wano gye tugiza text highlight color oba you highlight color text light color ekiteekamu kakkala ako mu background. Awo tumazeyo, kati tugenze ku nsonga eno eya kuliko e ne kakkala, kiba kitegeeza eyo bagiyita font color. Eyo ye font color, bw'ojja n'okiselectinga n'okinyigamu bw'oti onoonya ku kkala wano zonna z'owuliramu emirembe z'oyagala n'ojja n'oziteekawo, eyo gye tuyita font color. Font color. Olunaku lwali awo tugenda okubeera nga tukoma era tugenda kubeera nga ate tuteekawo wano biki bye tusomye mu lesoni yaffe eno ey'omusanvu, ate mubeere nga mulindirira lesoni yaffe ey'omunaana. Era mwe mwenna mwenna abagoberezi baffe abali mu kuyiga kompyuta, kijja kuba kirungi nga kompyuta ogenda ogiyigira mu sekishoni ezo, zijja kuba nga zikuyamba buli sekishoni ng'ogenda obaako ky'ogiyigako. Wano tusomyeko kyetusomyeko wano tugenze ne tusomako ku strike through mu sekishoni yaffe eya fonti, ne tusomako strike through tukiwandiike wano strike through.